Masiria mtia mbela leko nina chenze chenja gala tuge na kula lero gwewe nina ayagala okutambula ngoli Uganda oyagala kutambula oyagala kujja ku mawanga bifonga tonaba kutambula soka okole research ku muntu agenda okutambuza ku agent oyo agenda okutambuza oba ku company gyogenda okutambuliramu tobeera awo omuntu n'akugamba nti oyagala kutambula namugamba nti nagamba asobola okutambuza ku bwereere naye ng'omuntu oyo tomumanyi oba agent ali Uganda alina gw'agala okukonekitingako gy'oyagala okugenda soko making a research gy'ayagala okutwala gw'ayagala okukonekitingako ali atya yoyo gw'ayagala okukonekitingako y'ani ono ye gw'ofunye ayagala okukonekitingako oli ye ali atya ebibye ebimukwatako bye ebiri bitya omumanyi ne bw'aba muganda wo soko omunoonyerezeeko mulimu ab'enganda abatayagaliza nja kuyita butayagaliza waliwo oli nga takwagaliza oba ogudde mu buzibu tebimukwatako kuba abaana bangi nnyo oli akugamba nze najja natambula muganange yeyatambuza yankonekitinga ku muntu eyantambuza n'ogenda okusanga omwana nga yatambula omuntu gwe bamukonekitingako emirimu gyamutwalamu tegitegeerekeka abamutu tambula malaayaaba kugamba emirimu nga tegitegeerekeka ebiseera ebisinga soka onoonyereze ku muntu agenda okutambuza omuntu oyo antambuza agenda kuntambuza yali atambuzaako ani ali obulungi olina okuba ng'olina sitoola emala kwoyo omuntu ng'ate ng'era ogiwulira nnungi nga bangi bamwogerako birungi byokka oyo muntu omutuufu okutambuza ne bwe ziba zikampuni zikampuni ennaku zino ziri mu kutambuza abaana omwana ate kati nga bwe bamenda Saudi abaana abasinga batambulira ku bwereere naye omwana atuukayo n'akugamba ndi eno bandyeta ate abo batera kuba batya jjukira batera okugenda e Saudi abasinga obungi baba batya nga takolangako oli n'akugamba ndi eno bandeeta ndi ku kampuni naye tebangaba mu kiyumba olusi yagendera mu kiyumba wakola mu kiyumba era abasooka bonna babayumba najja naye kampuni baateekawo amateeka mbu baggabako omwezi nga bw'okomawo myezi ebiri ogenda n'okola mu kiyumba n'okomawo naye ssente tebaziwaani tebazikuwa ggwe omusala togenda gukusasula bagusasula kampuni yeekutemerako ebintu ebiringa ebyo ate ng'ajjukira oyo omwana aba yatambula ebyo tabimanyi wabula abimanyi atuuse bwe babimugamba nti ogenda gendanga okoleyo bo omulimu gwonna gwe bakuwadde oba mu kiyumba oba okoze mulimu kikiri nti okoze gwe toba na mulimu ogwo guli pamanenti nti oba kiyumba kyogenda okolamu kyogenda okolamu nedda gwe baagala gwe bakugabako mbeera eringa eyo fananako ngeeyo kugamba obeera ng'obulamu bwo buli matigga oba obulamu buba mumatigga kuba yonna gye bakugaba tomanyayo yenna zzeyoyoyoyo kati embeera eringa eyo mujewale eddala kubanga omuntu nga tonnaba kutambula soko onoonyereze ku muntu agenda okutambuza sigambye ffenna twagala okutambula ate ffenna twagala okubeera obulungi naye wandigenda okunoonya obulungi noonoonyamu obubi ekisooka agent kati waba agent nga yakutambuza munoonyerezeeko ba agent ba Uganda batera nnyo okwagala ssente afa ssente naye nga tamanyi wa gyakutwala tamanyi gyakutwala ogenda kukola mulimu ki ye kasi tamanya nti bwakutikka n'omuwayo kwomuwadde n'akusindika gyakusindisa kati bw'otuuka ebiddiira gwabimanya ojja tuuka nga gwakusindiseeko emirimu gye gyakwetunda oyagala tuyagala ojja gikola
ate banne ekituse kuffe abaagala ebyobwerero oyagamba ngenda kukolerako tiketi nkukolereko visa nkukolereko oba tolina passport nagikolera nako ogenda okutuuka gy'olaze kati nno binene byogamba nti bw'oba ova e Uganda akugamba nkukolerako ku bwerere ogenda kukolera passport tiketi visa bambi n'osanyuka ogamba omuntu awonye ennaku naye ng'ate gy'olaga eyo kya nga gy'olaga muliro ngenda muzzeyo ena kitegeera n'otuuka gy'otuuse n'alyoka kubako amawulire nti ogenda kusasula ezakutisse n'omubuuza mmeka n'akugamba obukadde abiri naye nga mazima obukadde abiri butikka omuntu okuva e Uganda paka paka kangambe kati Saudi kale ez'ensi tebatera kale kanjogere kati nga Saudi Jordan UAE obukadde abiri butikka omuntu n'ojja mu ez'ensi mba ogenza kukola kati omuntu agambye ekintu ekifaanako bwaki oli mupya totambulanga kajja kukkiriza kuba tamanyi na bbeeyi ya nnyonyi buli kimu baakikukoledde kajja kugamba ezo zezaabikozeeko byonna naye ng'ekitono ennyo ebyo byonna byamazeewo bukadde nga busatu busatu webuti naye mukazi wa tojja kuwakana lwa nsonga bwe yakutuusiza yakuggyeko buli kimu ekikwogerako buli kimu ekikwogerako tolina w'otandikira ensi gy'olimu tolina gw'omanyimu gw'omu oyo yennyini gw'otuukiddeko yekka gw'omanyi kati mbuulira ki ekiddako olina okuguma okole ye kyayagala okole jjukira mu kkola teyakugambye wali buli kika kya mulimu ky'oyagala okole teyakugambye nti guno gw'ogenda okukola wabula akugamba bugambye nti waliyo emirimu weerowoza bwerowoza n'otuuka mukazi wattu n'alyoka akugamba nti ogenda kwetunda naye ng'ate si gwe mulimu gw'ojiridde jjukira buli kimu akikuggyeko bw'obeera ggwe okola otya bw'obeera ggwe okola otya abaana bangi nnyo bakompleyininga babayo ne bakompleyininga oli n'agamba nnatuuka nengezaako ngaana ogwo omulimu ne bankuba batera okubeerawo ne babodegaadi baabwe bakkuba paka okukkiriza jjukira buli ekikwogerako baba bakikuggyeko ate oli mupya tolina ky'omanyi mu nsi gy'ogenze ntosobola agamba kanzirukireko ewoono kanzirukireko ewoono nedda oli mupya oyagala tuyagala omulimu olina ogukola banne mwegendereze mwegendereze twagala ssente twagala okubeera obulungi naye mwegendereze nnyo abantu ababatambuza kuba omuntu akutambuza afa ssente kyasinga okwagala ssente mwegendereze mwegendereze nnyo bweba kampuni soka omanye eyo kampuni eri etya soka oginoonyerezeeko yakatambuza abantu bameka bali batya bali bulungi balina emirimu egitegeera bwaba agenti weebuzeeko bwaba agenti ali Uganda olina okumanya ebimukwatako weebuze ono gwagenda okunkonekitingako eno gyendaga yaali atya ate nze mu bulamu bwansi tera kuwagira nnyo omuntu akozesa agenti we Uganda ng'ojja angambe nga mu UAE atesikikozesa ali mu UAE ng'omumanyiko ebimukwatako ng'omanyi ebimukwatako kuba ali mu UAE olusi yandikuyamba agambakoko okitegeera awo oba omanyi ebimukwatako kuba namu mujjudde abasere bangi ate abantu baagala ssente kitegeera ebyo bye byange naye musubscribinge ku YouTube channel yange Sandy 256 mulikinge mukomentinge musharinge sharingirako muno bambi aleke kugwa mu buzibu obufaananako ngo abaana bangi babonaabona omwana najja omuzadde ova e Uganda nga yamanyi ogenze kukola bambi n'amanya embeera yo egenda kutereera buli kimu kigenda kutereera naye n'otuuka emyezi ng'ebiri oba esatu oba tosobodde egyo emirimu gye bakututteko ne weegomba odde e Uganda ate olusi weweegombera ng'oli mu overspace okusasula overspace si kintu kyangu jjukira gasobola fulumaeno ensi ng'oli mu overspace
kizibu wena soko okiliyalinga buli kimu alyoka ofulume kati embeera efaananako ngeri bannaye mujewale tujja n'amasanyu nga mangi naye ogenda okutuuka okudde ewammwe gye wava nga tokyegomba nsi nga tokyegomba kutambula ng'ogamba kankozesa akatono kennyina naye nga ndi waffe kangiye nga bwe nsobola naye nga ndi waffe kibonyebonye kitegeera mbeera efaananako ngeri bannaabe mwegombe naye mwegombe kitono sigambye nti byendimu naye nze mbabuulira okusinziira ku biki bye mpulira ku bannange abaana babonaabona abaana bakaaba mubeere bulungi.